Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'Ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala Matendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansobire nti munnange oli bulungi munnange nno tukyali mu katabo kaffe omulembe gwa Muteesa ow'okubiri akatabo kano nno nga kawandiikibwa omukulu Ernest Kibuuka era nga olunaku olwaleero ntutuuse ku mutwe ogugamba nti akeediima akalala mu 1949 ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa Apuli omwaka 1949 abantu bangi nnyo baava wonna mu masaza ga Buganda abasajja n'abakazi ne bagumba ku nnyanja ya Kabaka awo okumpi n'essomero lya Agre Primary School ekyali nno kibaleesaawo nga we baagala okuvanga okugenda okulaba Kabaka bamutegeeze ebibaluma era abikoleko bunnambiro bajja beetegese okubeeraawo okutuusa lwe baliraba Kabaka kubanga baalina buli kye balyetaaze gamba ng'emmere n'ebyokufumbiramu baali bawera ng'enkumi 4 oba 15 obungi era nga kirabika abakulembeze baabwe baali bamaze akaseera nga beetegekera olugendo luno baali tebajja kutiisibwa okuva mu kifo ekyo okutuusa nga Kabaka amaze okubakolera ku nsonga zaabwe ezaali zibaluma. Gavumenti enkuumi bwe yalaba embeera eyo ng'abantu bazze gawanye neeweereza poliisi okukuuma olubiri enkeera ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi gwa Apuli 1949 abantu abo abaali basuzaawo ku nnyanja ne bagumbulukuka ne bagenda mu maaso g'olubiri okutandika okukola ku kyabaleese. Baatumira Katikkiro agenda ayite Kabaka ajje bamutegeeze ebibaluma. Kabaka yali aweereddwa amagezi aleme kukkiriza kulaba bantu bangi bwe batyo nga bayinza okumukolako akabi. Abakulu abamu baali bawadde Kabaka amagezi abantu abagobe aleme kubalabira ddala naye n'agaana nga bw'agamba nti bwe baba baagala kulaba Kabaka waabwe bajja kumulaba mubagambe baleme bonna kweyiwa mu lubiri wabula balonde ababaka 8 bajje bantegeeze ekye beetaaga. Bakkiriza ne balonda ababaka abajja n'ekiwandiiko ekirimu ensonga 5 nga ensonga esookera ddala Ssaabasajja akkirize obuyinza okwerondera abaami baabwe. Ensonga ey'okubiri gavumenti ya Kabaka eriko yonna eggibweko giyite kabineeti. Ensonga ey'okusatu abalimi bakkirizibwe okwesunsulira ppamba waabwe nga n'ensonga ey'okuna abalimi baweebwe eddembe lyabwe okwetundira ebirime byabwe mu butale obwebweru. Kabaka yaddamu bw'ati nti ensonga esooka ey'okubiri n'ey'okusatu zaalinzibwa okukolako amangu kubanga zaali zeekuusa ku ndagaano ya 1900 naye ensonga ezisigaddewo nja kwebuuza ku bampa amagezi nga sinnaba kuziddamu. Bwe yamala okubaddamu n'abagamba baddeyo mu maka gaabwe ng'ensonga ezo bwe zikolwako ababaka b'abantu baava ewa Kabaka nga bamatidde n'okuddamu kwa Kabaka ne bagenda okunnyonnyola bannaabwe okubasaba bagumbulukuke. Abantu baagaana okuvaawo era ku lwa 25 Apuli 1949 baasiibaawo mu mbuga y'olubiri era ne basulawo nga poliisi ebatunuulira nkaliriza. Munnange ng'ennaku z'omwezi 26 Apuli 1949 Mwami Kirwana eyali judicial advisor wa Buganda najja okwogera eri abeediimi yabategeeza bave mu mbuga y'olubiri oba si kyo poliisi yali yakubajjawo n'amaanyi waabulawo n'omwaseguka. Abangereza nga bakyafuga ensi eno tebaateranga kugenda mu bantu na mmundu. Baalinanga biggo byokka okuggyako ba ofiisa abazungu abaalina obubundu obutono oba buyite bupisito nga babukwese mu ngoye zaabwe. Ng'abantu balemeddewo abapoliisi baaduumirwa
okubagumbulula nga babakuba ebiggo olwo ne batandika okudduka naye waaliwo akavuyo k'amaanyi nnyo abantu bagenda bagwa n'eggaali zaabwe engatto n'ebintu ebirala nga bigenda biwandagala abeediimi badduka ne basaasaanira ekibuga kyonna nga bakola ebyambyone ku bantu n'okwokya n'ebizimbe bakaawonawo abaali bakakomawo okuva mu lutalo be baayigiriza abantu okwokya ennyumba ez'amabaati ne poliisi amayumba mangi erubaga ne Namirembe ne Lungujja ne gatuntumuka omuliro abeediimi bwe baava mu kibuga ne bawamba mmotoka okugenda mu kyalo okwokya ebizimbe bya gavumenti ku masaza n'amagombolola abakungu be basangangako nga babakuba bubi nnyo mu kibuga baminisita ab'amasaza ab'amagombolola n'abamu ku bakozi ba gavumenti abakyala awamu n'abaana baabwe baddukira munda mu lubiri gye beekukuma abeediimi poliisi ya Uganda yakola nnyo okukuuma ebimu ku bizimbe obutabisaanyaawo ku masaza n'amagombolola wonna mu Buganda oluvannyuma abamu ku beediimi baakwatibwa ne baggalirwa nga balinda okuwozesebwa olwo akeediimo ne kagenda nga kakkakkana mpola mpola ng'ebintu bitandise okudda mu nteeko gavumenti enkuumi yateekawo okubuuliriza ebyavaako akeediimo ako era ne kizuulibwa ng'abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi n'okusingira ddala aba Uganda Farmers Union ne Batakabbu n'abamu ku babaka b'olukiiko lwa Buganda be baali emabega w'akeediimo ako bangi ku bo baakwatibwa ne bawozesebwa era buli gugwakkanga mu vvi ng'asibwa oba okutanga emitango emikakali mwabo abasingibwa omusango mwalimu James Miti Kabazzi omukulu w'Abatakabbu Nassanayiri Mayanja eyali mukwenda Reverend Father Spartus Sebbanja omukulu wa Orthodox Church Yake Kyazze Paulo Mukasa n'abalala bangi gavumenti zombi eya Kabaka n'enkuumi zaanyiigira nnyo abaakulembera akeediimo kano n'okusingira ddala okusasamaza abantu n'okutuuka okwonoona ebintu n'ebizimbe ebyazimbibwa n'omusolo gw'abantu naye abakulembeze b'akeediimo nga tebakkiriza nti omusango gwali gwabwe bokka naye nga bagamba nti ne poliisi yakola kinene nnyo okusaasaanya akasasamalo ako kubanga bwe yakuba abantu obubi ennyo nabo ne beekyawa ne bagenda mu maaso n'ebikolwa ebyo newankubadde bo bagezaako nnyo okukoma ku bantu bano obutayonoona bintu naye kyagaana naye nga wayiseewo omwaka gumu Kabaka n'asalawo okuwummuza abakulu abasatu abaaliko ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi gwa Ntenvu 1950 Paulo Kavuma eyali owessaza Ssekiboobo n'alya obwakatikkiro ng'asikira akawalya kaggwa Matayo Mugwanya n'alya obulamuzi ng'asikira Mwami Kigoonya ate Latima Mpaji n'asikira Ezekeeri Walusimbi mu buwanika mu kiseera kino kyalabikira ddala ng'ebyobufuzi mu Buganda byali bituuse we byeraliikiririza abafuzi obuwulizi obwedda eri Kabaka n'abaami bwali bugenze busereba kino ne kituusa ne gavumenti okukozesa amaanyi ku bantu nga Kabaka afuuse enkata nnyigwa wabiri n'abantu nga balowooza nti tabaliiko alina bazungu mu ndowooza ye ate nga gavumenti enkuumi ng'erowooza nti Kabaka tagiyamba nga yeekubiira nnyo ku lukiiko n'abantu n'atayamba mu nteekateeka gavumenti zeeteekawo okukuza ensi aba gavumenti baanenyanga Kabaka nga mpozzi beerabidde nti enteekateeka yaabwe okugatta ensi za East Africa zaali ziterebudde abantu bangi nga ne Kabaka mwali abange ebyo nno mulowooza asibye ebyaleero munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekirala nga munnange nkuwa ebirala ayi Katonda kuuma Namulondo.